Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nje masiwe mtiao mbapulisa yon program za fezo na ezo kumacha ono sisi asava kumagezi. Akama madam swaiba. Pani sebaluwa yangeno. Saba unza bampe kumagezi kwa kwendi mpulira. Akama jagala advice. Nga nagwa mkwano no mami omufumbo. Netubeda nga tulimurashon sipu ya fe. Sela no chatuka. Mutufune ndabanga silaba nyo jentwalo olw'ensonga ezimu zisinza kwanjula wano n'ensoka n'enkivaamu nze ng'omuntu niye myezi ebiri we gyayitawo n'ezuula nagenda okuwulira ng'ekyamazima mpulira nkyali mukwano n'omusajja ono omufumbo bwe ntyo nno bamikwano n'addayo emabega ne mwetondera era ne tuddamu n'ansonyiwa naye ekyamazima ate kati ekiriwo ebintu ndaba nga byayonoonekera ddala bwe sikuba takuba ssimu bwe mubuuza nziramu wakoma luli yankubiranga nampa obudde naye kati alaga n'obudde tewali mikwano binsobedde mpulira nze ng'omuntu ndi mukwano naye ate ndi mu bulumi obw'enjawulo osobola okumpa ku advise bannange ki kye mbanzizaako. Ana gona saba kumageza balonje.